Ntegere kisenti ya basomesa masomero ga government mu kibuga Masaka bakamala emyezi ebiri beddunga tebafuna musaala okuva mu mwaka gw'ebyensimbi guno lwe gwatandika ogwa 2022 mu Mububbi 2022. Ombako mukyalo w'ekibuga Masaka Juliet Kakande Nakabuye ategezeza parliament nti abasomesa bano okuli aba secondary ne primary newankubadde bakozi ba government abalala mu bibuga ne district endala bafuna emisaala gyabwe ab'e Masaka omusaala ogw'emyezi ebiri tebagulabangako. Agambye nti bangi ku basomesa bano basobeddwa eky'okukola kaakano abamu abalina amabanja mu banka era zitandise okutwala ebintu byabwe bye baali bawaddeyo okubeeyimirira. Ombaka Juliet Nkakande Nakabuye asabye ministry evunaanyizibwa ezikwatibwako ku nsonga z'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo n'omuli ne ministry evunaanyizibwa ku nsonga y'ebyensimbi ministry y'abakozi ba gavumenti n'abalala okunnyonnyola abasomesa bano ku nsonga y'emisaala gyabwe. Wabula ministro mbezo w'ebyensimbi Amos Rugolobi mukwanukula ategezesa parliament ti ministry y'ebyensimbi yakuwa alipoota ku mbeera eno olwaleero. Right, Honourable Speaker, all other cities have got their salaries, even the salary of August is already out. So my humble prayer is the immediate intervention of the concerned ministries, the Ministry of Education and Sports, the Ministry of Finance and Economic Planning, the Minister of Public Service, as well as the local government. For immediate intervention, newankubadde gavumenti yaggala amasomero olw'omuggalo gwa COVID-19 abasomesa amasomero ga gavumenti baasigala bafuna emisaala gyabwe. Akakiiko ka poliisi akakwasisa empisa kakakanyiza eddaala lya Koporo Steven Erwanu okudda ku ddaala lya Constable oluvannyuma lw'okusingisibwa omusango gw'okuyambako mbunyazi bw'ente. Emitawaana gya Erwanu gyatandika sabbiiti ewedde abatuuze ku kyalo Okolimeri mu ggombolola y'e Bukedeya era mu disitulikiti y'e Bukedeya bwe baamugwikiriza ng'ayambako n'okukuuma ababbi abaali batikka ente mu budde obw'ekiro. Erwanu kigambibwa nti yasuulawo obuvunaanyizibwa bwe ku poliisi gyali akolera emirimu gye nga ono n'atandika okusalawo okuyambanga ababbi mu budde obw'ekiro okutikka ente ku mmotoka mu bitundu gye bateekakasa bulungi. Abatuuza abaali basookedde baalumba ofiisi y'ombaka wa gavumenti mu disitulikiti eyo nga baagala omukulu oyo abonerezebwe mu ngeri esaanidde olw'okuvumaganya poliisi y'eggwanga. Era abatuuze bano baatandika okulumiriza poliisi nti yennyini yeyambako ababbi b'ebisolo mu bitundu byabwe okubatigomya era poliisi mu mbeera eno yawaliriziddwa okuleeta omukulu ono mu kakiiko kaayo akakwasisa empisa olunaku lw'eggulo n'atandika okwozesebwa. Ombaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Bukedde ya Geoffrey Okiswa ategezezza nti ofiisi ono ayimiriziddwa ne ku mulimu gwe okutuusa nga kkooti emaliriza okuwulira emisango gye. Ssentebe wa Kyengera Town Council mu disitulikiti wa Kisoo Matthias Mulumba wa Lukaga n'abakiise basazeewo batandike kaweefube w'okumalawo emivuyo egibadde gyeyongera ku ttaka mu bitundu by'e Kyengera. Bano basinzidde ku Mole Gardens ensangi mmeeya wa Lukaga mwe yayanjulidde olukiiko lwe n'abakiise mwe balondedde bassentebe b'obukiiko obukozi obwa kkanso eyo n'agamba nti ekitundu kino kimaze ekiseera ekiwera nga kisomoozebwa ensonga z'ettaka omusango ne bagussa ku bassentebe b'ebyalo abafa ku nsimbi ne bassa emikono ku ndagaano ezitunda ettaka nga tebeekenneenyeza biri mu biwandiiko. Meya abantu bonna tugenda kikwasaganyiza wamu through communication abantu waleme kuddamu gula ttaka nga bakansalazi tebategedde twagala buli mukulembeza abeerenga ategedde ku kintu ekyo ero si wanu bakola ensobi olw'okuba balina stamp ne bakoona ku stamp satu ku bantu basatu ku poloti emu n'olwekyo tekijja kuddamu kubaawo kuba kansala ajja kuba akimanyiiko nga yina okubira meya kino tukikole tutya ninga tukkiriziganya era ekibba ttaka tumanyi kijja kukendera kwa wali babadde beyambisa bero si wanu bokana poliisi. Omukubiriza w'olukiiko luno Joseph Nsubuga ategeezezza nti bakukola buli kisoboka okutereeza ensonga z'ettaka mu Kyengera. Nga tumaze okulaba nti bero si beenyigidde nnyo mu kibba ttaka nga waliwo ne ba bulooka naye ate ne gavumenti eyambye kinene mu nsonga eno era tuginenya tugikubiriza ebeeko ne kyekola. Mukama waffe Katikkiro yayogera dda ku nsonga eno nga kigambibwa nti emisango egirwa mu makooti ne gimalamu emyaka n'ebisiibo egyo nagyo gigimu ku bisajjudde embeera eno ey'okubba ettaka mu Kyengera nti bwe giwaabibwayo tegiggwa mangu. Ekyokubiri emisango girimu baabaavu tusaba gavumenti etubeerere yakisa baabaavu baayo ebatukwatireko naddala nga bakwatiddwa mu nsobi eza kibba ttaka. Abalondeddwa ku olukiiko olufuzi kuliko Janet Kiwalabi okuva e Katereke nga yamyuka ssentebe Rita Nabayiga okuva
Enna Bingo yewe byobulamu n'ebyenjigiriza Matia Kagwa Sembati okuveeka senge wa byanguudo n'ebyzimbe ate Joy Balinda yavunaanyizibwa ku byobulimi obulunzi n'obusuubuzi n'abalala bangi. Sentebe gombola ichamuliwa mudistrukti ya Kalungeri ya Mbalala atabukida bakulu mu government okumala galeta project mbitundu nga tibasose kutegeza kuba kulembezebe bitundu ebyo nechivira ko project ezo kuzingama na obutaganyula batuze. Sentebe eri ya Mbalala wadde chokula bidaka echa programu yemyoga jagama anti okulete bwa abakulembeze kumutendiro gwa wansi tebategezi wako na katono wadokteke wa munteka tekeyo atenga bibamanyo burunji abatuze abandi sobode era bibandi sobode no kubasomesa ku nsimbi ezo nengeri jizina bagasamu nenga chandibadde kirungi government yebe ine chitu chegendo okuleleza wansi nesokera kubakulembeza abalo ku government netumalo kuita abantu baffe netubategeza government cheweleza netuogera nago ate naffe netubateeka teeka abatayina obasobola kuteeka sente etumala okukubaganya plan obasobola kuteeka sente oba kulunda oba kulima netumanya ti group ene elima ene ekola bweti government neleta sente zayo nebanga zituuka butusi nga zikola ekyo kyezino kola nenga waliwo sente zijja nenga ne plan tewaliwo twamamaze kuwa plan tugenda kola kino oba kola kino. Mumauli lage bie mizanyo, klabi ya KCCFC kuchangila muliji ya binyuera ya Uganda Premier League rangili denti itado mizanyi kezilo ni chizito ano nyechi banja walala uruva nyumaru endagano yene KCCA okugwa kukumkumeriru ya suzo niyewede. Kezilo ni chizita abadde yegata ku KCCFC mobili kumina muenda kuundagano ya miaka ebidi ngafamu klabi ya Kerala Blasters yomu chivinje chaba binyuera mbuyindi chokoru vanyumaru ebanga linabakuru mu KCCA endagano ye tibajiziza buja. Bwato yegase kubazanya abalala abavudde mu kilabu eno okuli Philbert Obechan, Moses Kalanzi n'omukwasi wa goro Charles Lukwago agenda okwegatta ku kilabu ya St George ya Ethiopia ku ntandikwa ya sizoni ya 2022-2023. Kezironi Kizito era azanyidde ku kilabu endala okuli Kampala Junior Team, Vipers ya Uganda ne AFC Leopards ya Kenya. Mukwete kila tekila suzoni jia, KCCA ere guzi abazanyi abawirako okongero kugumiza timu eno okuli Yasa Mgerwa, Brian Majweka, Brian Kayanja, Usama Arafat, Emmanuel Waswa, Geoffrey Waswa, Innocent Wafula, n'omukwasi wa goro Derek Ochan. Amauli lukuve wewe Gwanga. Omukulembeze wa Zambia omujja President Hakainde Hichilema achikubye wonti government enkaddeji ya sikidde yalese gwanga erikamu densimbi era ensi ensawo yegwanga balese enkalubenwa. President Hakainde Hichilema abadde mu mboozi yakafubo n'omukutu gw'amawulire ogwa BBC Bungereza n'agamba nti ebiriwo mu Zambia yabiwuniikiriza ababadde abakungu mu government ya President Edgar Lungu bayekoze ekigenyi ebisawo bya sente z'eggwanga bakuulise nabyo. President Hichilema agamye nti eggwanga lisanze litubidde mabanja agatogerekeka ebyenfuna byonna bigudde n'abantu baavu mponga byoya wabula kimwe wunyisizza okutuuka mu ggwanika nga n'ezigula akasaketi k'omunnyo teziriimu. Bwajo President Hichilema alabudde nti buli yakutte ku ggwanika ly'eggwanga eye basime era ekyamuleeta mu buyinza kwe kumala w'enguzi n'obubbi obubadde bumaamidde eggwanga eryo n'akisimbako amannyo nti buli yakutte ku nsimbi ezo alinde essomo lyagenda okumuwa. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga.